Kati eyo nga tuvuddeyo zijja zireeta ate mwana mwe baby Peruthi baby nina amawulire amalungi teeba nkuteebe ki baby naawe teeba tusobola laba ekala ekireke baby okimanyi olubuto lwange nga tetuza abaali wano agenda okulaba nga sewo mu nyumba mulimu mujjawe birungi Fiona. I don't know. Simanyi wakale. Ani oyo baby. Eno katuyinama. Ani oyo sebo. All right. Baby obakati ntandikirewa. My fiance. Ono mukazi wange. Nabase wayanjula omukazi omulala. And baby. Baby. My business partner. Oh, your business partner. Ate. Wajidanga business partner. Kati wali wawa sanyufu. Chewa okola ekisi nawe wali wajjo kikola tuseke. Yes, okay, right, wetwakomya tutandikidde tuli ku kitundu kyaffe ekyokutaano era nga kyekisemberayo ddala bino bye twasembeyo okulaba nga mwana mulenzi Josh ate ku luno akikubye nga awangudde okuva ku trading platform ate Teopista gye yamulagirira essanyu lyali lingi eno twabirabye mu kitundu ekyabadde kyokuna tuli mu kukiggala nate njagala okwebaza aba sponsoring besties mwenna abatadde mu kana ensimbi abaguze amazzi abaguze soda thank you so much wano wetwalabidde nga mwana mulenzi Josh ng'ekiwomereze kya Haga kyolekedde okuzaala enkenku yaki byana bibadde kibino laba ne nange okukaka nangabe lumye emimwa era mu kwerumwa emimwa baagwa ku buliri engoye temuli simanyi byaddirira okuluba nawe mbimanyi kuba kutaganjula na kutiginya kaninkini Teopista nakabugwe bale nnyo nga kwotadde mwana Brenda nabidye mwebale kasa mu nsimbi Peruthi namugerwa Kigundu thank you so much Enoch Twinamasco thank you Nyoka Blaza ate ne mwana birungi Fiona neba naye Fiona ayina engeri janjagalamu birungi Fiona thank you so much A1 Fiona birungi thank you so much thank you for loving me ebyenjawulo she's among the sponsoring best bogendo okulaba neera kati Joshua amala okutaganjula ebitabya munne nga kaninkini amazo katiginya ekituufu kiri nti yadda mu birowoozo n'agaana naye kyenkoze kyembadde nteekeddwa okola oba yabirowoozaamu ekitegeeza nti takikoze kyeyagalire oba wiringire oba nga waba akikoze ebyadda kati yejjusa lwaki akikoze yabirowoozaamu n'agamba kale singa oba sitaganjudde naye nga amaze okutiginya munnange tuli ku kitundu kisemba omwagalwa atazimba nagamba osogiyita omukazi atazimba oba omusajja atazimba kubanga munaye katugatta ffenna era kakulaga okumanya kalakita joyina omukazi wo ekutwalawa oba mubaawo kati munaye enkeera badda mu kwetunuulira nga baswala I'm sorry. naye nsonyiwe ate kuki naawe kuki kyogamba nange nabadde njagala okuntaganjula oli siriyasi kyogamba saakusobezaawo katiginya Thank you. kale weebale kumpaamu Right. I'm sorry. Kati Josh abadde amanyi bambi abadde awulira omusango nga gumusinga mbwe ebitabya mune abitaganjudde si mu mbeera nnungi kubanga teyamukwana beguddeko bugwi kifuuyifuuyi awe embeera yabakutte awe eryabadde essanyu lya miri kwesaana
Kati munange muna oba muva Bulaya oba mugenda Bulaya Enoka tulina I was going to call you. Baby mbadde ngenda kukubira nakatonya mu ggwanga. You said you traveled. Wangamba wagenda mu America. Yeah, babe. Kati ate nkubira amasimu toko olaba mbadde nakadda. Ne kati Donald Trump yagenze nazzo obusangu ku Putin. Kati jeta dini Putin n'agamba nti no Donald Trump olaba kati aba Nigeria fena ne batuzza mu kati abayo baby. Mbadde nkometsenka. Going to the car. Oh yeah. To see someone very. Okay, kati waliwo gwenziza okulaba mangu ddala. In the car, join me. Ogende mu motoka zijje nkujoininge. Mbu omukulu seba abadde yakadda okuva ebweru. I'm coming right. Bebe nzija kati tofaayo beera mugumu ng'asula ku mukeeka ogw'ekiwempe. Ne mwe mwali mwebaseeko ku biwempe kati tuli mu kwogana abaana ba 2000 2000 plus ekyannaku mulimu n'aba 2010 plus temalina biwempe mmwe kati naye nga womanyi baddawo ye Enoka oba alaavu y'Enoka ne Perusi ye naawangaala simanyi. I'll be back soon. Yamugamba munaaye kira nti ankubidde ngenda kudda mu bwangu ddala. Don't stay too long. Kale munaaye tolwayo naawe. Naye Baby, I miss you. nkuyagala nnyo nange mbadde nkumisinga bingi. Namuleka agenda akole n'akireka yeewaka. Kyali kintu kya Joshi kino naye munnange bimu abakazi abatagumiikiriza mbeera ng'embeera weebijja ayitamu emisinde ye teyatondebwa kubonaabona onosensi wammwe ewuwe tamukolera ati wali ono Brenda amuyimba nabirya ayimba munne. Where's Douglas? Namugamba ali wa Joshi He moved out. munnaye agenze. Really? Dinda otegeeza ki To where? ewa jagenze Apartment. agenze mu nju ye munnaye kama Dindako gwe kyogamba How? yafunye ennyumba ate n'emmotoka agenze uwe. Kati munange omukulu sewe yeetongodde mu maka gono yavuddemu. He moved out, got an apartment, and Yafunye apartment n'afuna n'emmotoka ye. I'm always the only Ne kid. bannange kati Because you are stingy, that's why. And please, bambi amugambe nti yafunye mu sente mu gundi y'emu nange gye nafunamu. Douglas was Ono very. ye yagaana Please, okuzinvestinga. Yamugamba ate kati oba oyagala toddamu. first place. Kyova yasa nange saaba investinga mu kati ebikyakola. This girl. Oli yabadde wa kisima. You don't want to invest before. Now you're here. Naye tewayagala kuteeka mu sente ate kati mbusebo mbuno kati owulira ensaalwa kuba awangudde. Sebo omukulu eyafunye emiriku esaana yayiseemu. Kati eyo nga tuvuddeyo zijja zireeta ate mwana mwe bebi Perusi bebi nina amawulire amalungi teeba nkuteebe ki To guess. bebi naawe teeba I can't. tusobola laba ekala ekireke bebi Pregnant. okimanyi ndi lubuto lwange ffe nga tetuzza abaali wano agenda okulaba nga sewo mu nyumba mulimu mujjawe birungi Fiona. I don't know. I don't know. Simanyi wakati. Ani oyo baby Enoka tuyinama. Ani oyo sebo. All right. Baby oba kati ntandikire wa. My fiance. Ono mukazi wange. Nabase wayanjula omukazi omulala. And baby. Baby. My business partner. Your business partner. Ate. Wajidanga business partner. Kati wali wa sanyufu. Chewa okola ekisi naye wali wajjo kikola tuseke yagamba ni banange Sam oyinza otya. She's crying. Why? Banange akaaba simanyi lwaki aka mukazi watunga yakanjula mbw ali lubuto yamanya nti eno nkola ya Enoka tulina amaasiko. Enoka alina kikazi kye kibirungi Fiona webeesaana kuvanga ku mukazi ng'awaayo bbaawe bagende mu bizinesi y'okukuula bakazi banne kati kyekiri mu bana ababiri. Do you have any proof? Talina obukakafu bwonna munze taata w'omwana abayiwamu bangi. That one is good. Sinzi yawedde tufunirayo kiraya nti omu ndowooza tuggale bizinesi. I'm pregnant. Nagende pulubuta nderubuta owulidde bw'abadde ayogera naye bamusekerera kati ebyo ng'obitadde ku mabbali. Josh omulongooseemu omugagga aba atambula ngwatira abawaagwa ku mugenzi muyite ex Peruthi. Firimu egenda okutama
olaba bwe baddingana bana babiri ne batutama ketugirabe yamutunula nagambye bana Joshi wa nange tasobola kikiza ono omwami yali amanya ali mukomera ne bannange nedda Joshi wano we yantamidde ebyaddala Joshi yasitudde X namuleta mu nyumba ye nagamba Push. gwebera nakaninki nga kakumuufu So happy for you. osirike kachomuyai yakomawo nga yewana amanyi wuwe naye Katonda yebale waddamu n'ofuna ennyumba Baby, we prayed for me. utubadde tukisabira nze mbadde nkusabira bebi eriho okulaakulana Glad that I found you. Katonda yebale nti nzemu nenkuzuula Now I can proceed with the divorce. ndowooza katutandike ku bya divorce Josh naawe labayo bebe mukwano bambi naawe labayo tokola kintu ekyo divorce kale kitwale nti nali nsaaga labayo Please. bambi nkwegayidde ensonyiwa Oh, I know I wronged you. I know. bambi nakusobya nkimanyi ddiya Please let me right my wrong. bambi kati nzikiriza ngenda toleeza ensobi zonna ze nakola siddamu kulumya labayo kale kiro misana mu ttuntu siddamu ku And yet you made my life gundi ogwomanyi obulamu bwange wali obusiraanyiza gwe mukazi gwe insane. And when I needed you the most, engeri mukadde mwe nali singa okwetaagira gwe ssebo n'onooba ewaka n'ogenda na buli kimu Please, you know I love you. nsonyiwa naawe kasita akaninki niko nkakomeza ate walayo babadde tebaddangamu kateginya katirabayo mukwano tebijja kula bebi mazima ndowoozaako gwe lowooza obudde bwe tuyiseemu mazima genyini happy moments zonna ze tubadde tuyitamu ondibadde ogirakako weekali nze nandiwuwo nsonyiwa munnange kukitereeza olaba otya laavu ya kisiru wale bagambira nti omukwano guziba amaaso newankubadde Peruthi mukazi atazimba Josh yamuddiramu Josh asi ye mukuumuufu kati tuba tuli wano ewa Josh ewapya Peruthi nga tavaayo agulira omugenyi kumba omugenyi gwaggulira ate Let's in. aliwo omwami wa muno Do you have any business appointment with my olina bizinesi appointment ne bba wange Say what now? gundi ogambye eki Husband. bba wange ate ow'empeta ndowooza kati okiraba bebi ani oyo bannange ebyaddala Baby. laba okuswala yamugamba ne bannaye Josh oyinza otya saasira mukazi wattu bambi naku yamuyitamu She. ani oyo nkubuuza Into you. nkubuuza ani tolina gy'olaga ogenda kunnyonnyola mukazi wabula gwe ndeka naawe leka tubyogereko enkya kati wano omukazi aba ajja kwetereza kasita omukazi amanya nti waliyo mujjawe oba osobola okufuna omuntu omulala aba ajja kuddamu empisa abamu baagala kutegeera luvannyuma nga bamaze kwekoona Married. ne bambi ate ye mukazi wattu Teopista abadde tamanyi nti Josh mufumbo I don't see it. namutuufu kati yeebuuza nayinza nti obutakiraba kino kambi Josh n'ajja gy'ali bamwegayirire oba kale annyonnyole biki oba kati wanaagamba ekimazima ddala yemutunira namugamba gwokola kiwane ewange nkubuuza I'd like us to talk. munaye njagala twogera ku ki ssebo mbuuza twogere ku ki mukama wange Yes, I am. labayo oli mufumbo nti ndi mufumbo For you, and that's because I didn't want to remember her for anything. munaye naye saagala kuddamu mujjukira ye yankola biri bye naggamba mbutuufu nali mmanyi oli wanjawulo bainoka bampuuba bankuula Joshi naawe Okay? nagamba labayo Yes, I lied. nalimba Married to her, but she left me during the most difficult. naye namuwasa naye yagenda mu mbeera enzibu nandekerera kati ate mwaddinganye mutya Fate brought us together. naye entuuko eyazzeemu netugatta ntuuko ssebo I loved her.
And I still do. oba ni gwe mba nsabira entuuko eddemu emugatte ne x we wano bambi So what about me? negamba kati ate nze wandowoozezaako walowoozezza ku biki That we share. byenkukoledde byonna bye tubadde mu maseekati gaffe bibadde bya kiyaaye njagala ombuulire All the feelings I have. olutaganjula olwo terwali lwa ddala Yeah. omugamu No, you wanted us to be together. ebyadda asaala omanya nti wali oyagala tubeere ffenna wali ompita sisita bulaaza sisita bulaaza oli musiru sisita waani yali awadde ku bulaaza waani I give you all of nenkuwa n'omubiri gwange zonna ze nayina gwe gusajja gwe kiki esikukoledde mazima ddala I don't have feelings for me. notabako na fiiringi ya mbadde nziyina I do have feelings for you. fiiringi so mbadde nziyina What I feel for my wife is naye ate ekiriwo eri mukazi wange stronger. munaaye ate kyamaanyi yusaba alina fiiringi ze naye ate eri eza perusi nyingi wabula atambula fuluma nkugambye gusajja gwe fuluma ate omukazi anyize aba munyiivu nnyo aba abulabe n'okusinga empologoma enjala ai yamufulumya naye nga musaasire bambi mukazi wa teopista obulamu buganya omutereerera banaye oba kino kye bagamba nti katonda tagaba byonna akawadde omutima omulungi kakazi kakozi kakazi kagagga naye laavu eganye kubanga ne joshi gwabadde yeesize munange joshi ssebo yazzeeyo omuswaswangule gwe kati munaaye tuba tukimanyi bulungi ono omukazi ali lubuto kati yakwata akaweke kana akajjamu olubuto lukulukute lufuumuuke nga piriyodi naye abirowooza ngamba nkamire oba kanenedde omwana wange asoose kati ate nzijemu olubuto ogwo tegube kale tugenda mu maaso liking commenting oba nga obadde tonnaba best nkusaba sharing eyitirayo akali mu comment section otekeyo kyoyize ekikunyumidde ate mu firimu entube nga tambula. It's me your boy VJ Joska. A video of mobile device created by both you and me. Salongo, your own handsmade celebrity. I love you, my besties. Kati bano bali mu love enzibu. Maybe a lot happened. I'm just Namubuuza emmotoka yo storage. grateful to God for life. Namugamba munnaye nebaza webaza Katonda nti nasalasa obulamu. Munange On my way back from the village, we nali nva mu kyalo. I'm just lucky that the robbers left with just my. Munnaye ababbi Yes. ab'emmundu banzibako. Robert. Motoka ne kyogamba ab'emmundu be bakubbako. Iye. They did. Maybe banzibako emmotoka ne bandekera bulamu. Kasita ndi mulamu. Okay. It's okay, it's fine. Kale kiri okay. Don't worry, I'll get you another one as Tofaayo nja kugulira emmotoka endala ate y'amaanyi. Banange baby oli serious. Serious? Banange beera serious na nze bana ekyovola seejjusa kuzaalira ojja ate nina lubuto olwo baby I love you benje. Nange nkuyagala bambi alina feelings zaakyo nyingi akyagala so abali tiimu gundi Teopista ne Joshi mutusonyiwe feelings nyingi ziri stronga. I don't know if I can. Kyovola mbagala ntebasaayo byabwe jakudda olowooze mbojja kuntegeerera mu laavu yange njokuwa ebibyo buza omugenzi. Yes. It hurts so bad. Kati ate tuba tuli waneno kate yakomawo mu maka ate ng'alumbye mukazi watu Perusi mu maka ga Joshi okola ki wano gwe ssebo? Came to visit the mother of my unborn child. Nze kulaba maama wa Kalimunda oli musiru You were very silly, no? ne mutuufu oli muwumba tuutu gwe misajja gwe fuluma nyamba ofulume. Why do I feel like you denied me access to? Lwaki mpulira nga ayagala okwegaana You and my child. gundi nviirayo ndeka ole omwana Now I want you. Now I'm nga wankwetaga gundi ndi mufumbo walala kati ndeka my husband, so get out. ono omwana kati ajja kuba wa bba You wange should meet your husband. oba nsinkane bbaawo This child belongs to me. munyonyolemu nti omwana wange we mumala omukuza ndowooza mumpa olaba otya ojja nywera bulungi mu maka gano si kyo ayagala kwonoona bintu What do you want? ne mu butuufu oyagala ki gwe gusajja gwe Good question. ekibuuzo kirungi I ekyo want money. njagala ssente
Sente kati sente. No, I should have known that I dated a black. Mbutuufu singa namanya nti oli kikuuzi gwe binnyo. Gold digger too. Naawe kasita munaawe gold digger. Now you know. Kati tokitegedde kati ndi ekyo. Ompe sente mutuufu oli mulalu. Wabula oli mulalu gwe gusajja gwe. That doesn't matter now. Ekyo tekikola makulu. You will give me a call. Ojja kunkubirako. And I tell you where to get it to me. Togere sente mekazi ogenda okunfunirayo. First about it. Mbusaba omukulu ayagala sente. Ye kigendererwa ki okujambula mu bwono omukazi gwe bagambye mbu yali laavu. Nedda ayinayo kibirungi kye kimumalira ensonga. Please don't hurt. Yakigwako mukazi wattu. Made of stone. Yakuula mu biseera bye byasooka n'akabuto kakano katumbidde tosobola nakajjayo. Omukulu amugamba nti lulwe laba nnyinirwo wajja alubanya ng'ate akugamba njagala sente y'ensonga enkulu. Obudde bwa perusi kiggondo namugerwa buzze ku bunaabwo. Butuufu yakwata essimu n'alingiza bbaawe ng'ali waggulu. I do not have any 5 million naira. Mikwe setano zonsaba sizina wulidde gwe sebo. Remember you rejected this child. Now that I'm back to my husband. Wajjukira bulungi omwana ono wamwegaana kati ndi wabba wange ndeka. Don't push me. Wabula tonsindiikiriza. The car you sold is enough. Emmotoka yange gye watunda ekumale. Do not push me. Ekumale bambi tonsindiikiriza kukola kintu gwe naawe ndeka n'amaka gange. Mukazi wa abagenda bwati bannange labagwagwa ku bbaawe. Abiwulidde. Josh abiwulidde. Bebi akana kasamba. Kagamba oba onsitulemu naye nga bikyakola. Labayo bebi byowulidde bibi mbadde ennyimba just ekyo kikutome wabula kimala. Go upstairs. Yambuka waggulu. And get the hell parking ebintu byofulume ennyumba eno. Bebi labayo kati akaninki ne storage. Fuluma. Yambuka waggulu opaking ofulume. Kati ugambe fuluma. Njako kubagwa ebinnyo sapenge. Bebi omwana tebamubogolya sindikirize cyane ekyo kitwale wakitawo wakyo byonna mbimanyi kati. Baba waggulu parking bebi omwana nja kikuba teke kino kigwe kiraba ebinnyo. Perus akake kaweddemu ate Josh kategedde ate bino abadde tabimanyi. Sebo omwana si wuwe. Omukazi ali lubuto lwa musajja mulala abiwulidde ku ssimu amugoberawo. Naye nga omanyi munnaye omuntu gw'obadde oyagala kiba kizibu. Ate kati Josh alina ebirowoozo n'agamba laba ate we naakamala okuluzinga omuntu omutuufu. Push me past my breaking point. Bambi ye Teopista abadde mukazi mutuufu gwe mbadde nsana okubeera naye. Ye mukazi azimba kubanga mukadde akatono kabadde nange anzimbye naye biki bino bye neekoze. Obuzibu nono naye mukuumufu bulala. Kajosi ekimubonyaabonya bukuumufu. Batumiddeko ba bestimeni ng'oli eyo obufumbo obukwegezamu bwagala kwettira naye ng'obwesibyemu lwa bukuumufu bwa kaninkini. Jakiwulira ina okwawula omutima n'obwongo ebimale kwatagana so sikulembeza kimu okuba omutima kugamba oyo yasinga n'otakulembeza mutwe boyo yeetagamu obala. Kati bambi okumanya nga kirireeti ate olowooza Teopista tebamusaba bufumbo. Omusajja wajjira Josh yeetonde kakiri batereze ebintu ate Teopista kino yakozesa bukozesa bwangu yajjanga katalisti nakkiriza empeta bannange. Teopista akkiriza kugenda na musajja mulala wali abadde akyesikaasikamu ne Josh oluze n'agamba tojja kumanga. Sebo obadde oyagala kunkola ki? Ebyaddala Josh wano yamaliriza kivuddemu bw'atyo. Teopista yagenda n'omusajja omulala. Josh yasigala mu bbanga. Ebyaddako mukwano tombuuza wano wennyini
ate wegenda okubeera ng'ekoma. It's me boy VJ Joshke, like and commenting nga sigalako ku movie. Todduka naawe odduka olagawa ni besti mwabaaki. Kubagamba nti n'obwete wegenzi ng'otandikirawo misiri odduka olagawa. Who told you that you have to run? Ate wembabeezawo nga sina nakyabagamba ewedde. Magezi muliro mugende ku channel ya Plan B official. Yebogenda okusanga magezi muliro eviirako abakyala okufuuka ba single mothers. Eyo video gyeri Plan B official TV. Nagambye eyo program gyogenda okusanga magezi muliro mu details channel yo zinoonyeko. Nsigadde iyo boy VJ Joshke. Waggulu awo olaba ku firimu ezimu ku ze nkoze emabega w'eno firimu, so obanga waliwo gy'otannaba kulaba nkusaba nti no searching busachinze erinnya lyo oba okone mu Kaniafanika channel eno wansi w'erinnya lya firimu eno okumpi ne like kona mu Kaniafa nyaawo one mu VJ Joshke Films official ate labike ng'oziraba endala zonna. It's me oh boy VJ Joshke. Salungu. A video of more value, the value created by both you and me, your own hands-made celebrity. I love you, my besties. See you. Tusinkane mu kamovie akalala akaddako.